mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe olunaku lwenyiga tutunuulira eddagala lino ligenda kukuyamba ku naddala gwe omukyala agamba nti tolina bwagazi tolina nnyonyogeze za mukwano ekirala ng'oyagala kuwoomesa oyagala kwekolako saaviisi ku nsonga eyo ey'okuwoomesa ekyamazima gwe wenna omukyala oba oli mufumbo oba olina omwami ogendayo bugenzi kyandibadde kikulu nnyo obeere nga weekyusakyusamuko beera ng'okola saaviisi ku nsonga eyo ey'okuwoomesa ate oyongere n'obwagazi mu mubiri gwo tugenda kukozesa eddagala liyitibwa kanyeebwa oyo mulungi nnyo ayitibwa muwoomya mulungi nnyo ku nsonga ey'okuwoomesa ekirala ayongera obwagazi mibiri gyammwe naddala ng'omutawaazizza ajja kuyamba okwongeza ennyonyoogeze ez'omukwano wansi mu bukyala bwo beera ng'omufuna nga bw'omulaba kanyeebwa oyo mukuuleyo yenna mukuuleyo bw'omala omukuulayo bufune nga bwe buli bwozeeko bulungi osobola obunnyikako mu mazzi agookya nga bw'obuggyamu obuwuka busobole okufa bw'omala obutereeza bulungi teeka otuzzi mu kantu mu kabaketi otuzzi otw'ekidomola twetegereza teekamu otuzzi teekamu kanyeebwa oyo muyenge nnyo bw'omala omuyenga musengejje emirundi ng'esatu n'oluvannyuma beera ng'omutawaaza mutawaaza obukyala bwo olunaku osobola omutawaaza emirundi gyonna gy'osobodde mu kusinziira enfuna gy'oba obufunyemu naye ng'omulundi ogubeera omukulu wano ng'onaatera okwebaka n'omwami wo oba ng'onaatera okusisinkana omwami wo mu nsonga ezo ez'ekikulu bw'oba osembyayo beera ng'obutawaaze olunaku kale butawaaze emirundi ng'ebiri oba esatu naye nga bwe nkugambye nti omulundi omukulu wano ng'ogenda kubeera n'omwami wo beera ng'obutawaaza ng'obulayo eddakiika nga 3 oba 15 butawaaze bulungi nnyo bongera ennyonyoogeze wansi mu bukyala bwo ate ekirala buwoomesa ogenda kwekolako saaviisi ku nsonga eyo ey'okuwoomesa kyekyo kambe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza nja kwongera okunyonyola ku vidiyo eno WhatsApp namba yange eri 0778734 yeeyo WhatsApp namba yange mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako mbeere bulungi mweraba